Atumatu ensonga jeno yoweri tibabura Museveni mugwanga eri Amerika yeyongedde okwata wansine waguru oluvanyuma lw'omukulu okubanga encha ya lero yadduse mangu mu hoteli gye bamufunidde n'abantu be basobodde okubanga atumatu bafubutuka mu mangu emisinde oluvanyuma te olw'okukitegeera nti BanaUganda abeekalakaasa bandigisalako essaawa yonna era bakedde ne baddukayo emisinde nde basobolo kubanga bewala okubanga ate ba interactinga ne bano BanaUganda Progen Media tuba tuyingide okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mu gwanga area Uganda era nga bulijjo ate mwatu nkugamba ekintu kimu video soka nga nojilikinga ate mwatu netweyongerayo omupya subscribinga ensonga zeyongere okwata wansine waguru tumira kubana abali wano mu ddungu e Dubai abana abali e Jordan abana abali e Qatar abana abali mu Oman abana abali e Uganda nembaga mati chemukola chamanyi nyo okubanga ate kumukutu kwemuli na inga atumwa tu pressure yeyongedde ku convoy oba ku bantu ya jeno yowa itibabura Museveni beyatambudde nabo kwotadde ne yeke nyini olw'ensonga nti BanaUganda abenjawulo bavuze dda egaali bali mu namba mpitirivu betolola ekibuga Washington ng'atumwa tu balaga obutali bumativu bwabwe obw'okukyala kwa tibabura mu nsi eya Amerika era nga essaawa zino wenjogerera amawulire getufunye okuva ku echoto.co.uk gavude ne gatunyonyola nti omukulu otibwabura yavudde mu hoteli mwatu yakedde nyofu butuka mu hoteli eyo gye yasuzeemu n'abantu be oluvannyuma lw'okukitegeera nti essaawa yonna BanaUganda bagisalako olwo owulire ate mu mbeera eyo basobodde bo okubanga bakedde okusomerako ku ka article kano kagamba nti Museveni left his hotel room 1 hour before actual time in a bid to reportedly dodge interacting with swarms of Ugandans and African protesters near the venue. Doza owuli de nenga feko Progen Media katweto lai mkatono tukomeone updates endala ezigenda maso mugwanga area Uganda.